Well, what topic are they discussing about social media? Getting married after 30, oba at 30 years, mbuche single bulungi. Oyinza kyogera ku byonna mukisa. Waliwo omuntu omuwala afumbirwa ng'ali 24, ali 25, ali 27, never having a successful marriage. Waliwo afumbirwa ng'ali 32, ali 35, naye n'awangula. N'afuuka single mother. Byonna mukisa. Relationship. Nga bw'oba olina omusajja ng'alina bando y'ebisumuluzo nga kuliko opera abiteeka wano ng'atambula ate gwe naawe twetaaga kukusabira. Kati, ebisumuluzo ebiwa nnyo, sikyagala kwongera kubbibwa. Temukyagala. Temukyawerera bakyala. Naffe tulinda bamaze kusoma. Abakazi muli bazibu. Omukazi omugulira emmoloka ya miliyoni 10. N'asima omuntu amugulidde amafuta g'emitwalo 20. That guy is so caring. Can you imagine? Yafiirize emmoloka yange full tank. Omukazi omukolera edduuka erimalawo fulo namba najja nasi nadda wakana akunyuza omuka yaguzemu esuuti ebbiri nga bwali omugagga naye ng'alina esuuti 10 mu sitooku ye ate nga go azimuteekamu kati nze ngamba abasponsors bano bayige okwefaako ekirala befeeko osinanga ekiwugulu nga yakukoledde buli kimu naye nga sponsor teyeefaako kati nkozesa ekigambo kya Bobi Wine mu abasajja mwebeereremu ekyato wange omukazi ekintu ky'oyagala meaning muwe ekintu ky'otafiirwa nga ne bw'aba akuleseewo you don't feel it tokimuwanga ekintu kyoyagalaanti I'm telling you this you never know bwe nkizuula nti oli musezi ate mbimanya ntya abavubuka bagetting excited omuntu akugwako nga weesibi n'ogamba allahu akbar tokimuwanga ekintu ky'owulira ng'oyagala muwe ekintu nga ne bw'aba agenze you don't miss it. Mbadde mpulira abawakyala abawala nga bagamba nti bafumbira omukazi mwoleza obugoye bwe onagituka nsobola kusavinga muwala simanya breakfast in bed lwaki kabulanganeraabeera yabuli kanaku let me tell you I can bring her a glass of juice I can bring her a glass of wine nenze gashumba ngende mu kiyungu omfumbe ekyayi nga gwe webase ate buzibu akuna once in a while omukyala gw'oyagala kati nze ndese ekyayi mu kiyungu byenkukolera nyinza obutabyogera wano biyinza obuba biswaza nayekatonda twiti kijompa yabiikira mali omutuukirivu mpulira bagamba mbu simanya ng'omusajja omuyiira omubisi gw'enjuki mbu ate simanya n'ogukomba omubiri gwonna it feels good nze teri yali agunjiridde kokimanyi nti wali abakazi abalina akasigiri ekizibu ati abakyala ennaku zino banywa ebintuntu kati bigenda ne bimutabukako abakyala mulekerawo okunywa ebyo ebintu bijjabatabukira yingira mu kitanda ku saawa nnya nayagala omupiira ku saawa nnya onyeza ekiro omupiira teguliko listen ku mukaagana nakwekulukunyako ngala omulala tekuliko saawa ku 11 nga bukya nekwemu noyingira mu kibuga ngeyasuze mulumbe ku mupiira teguliiko budda ate omukyala watagira watakuwa kisaawe nti ate simanyanga kati nsule nga mmenyeka ate nenkeera nkwere ne mu kibuga okole sente Are we better human beings? We are better. Tuyina emizikiti all over the country. Yes, please. Tuyina kanisa n'amakerezi all over the country. Are we better sinners or worst sinners? I think a worst sinner is a sinner according to my religion. Is a sinner who comes out in public na sinning against your name or that. Kati kanchichuse. Eddiini zimaze emyaka 2 mu Africa. Tuli bantu balamu nnyo batwongera kubeera bagwenyufu waliwo ku bintu yabagwenyufu anti percentage kyembuuza kankikyuse era omulembe gwaffe n'ogwawajjajjaffe guliwo gusinga obuntu bulamu ogwaffe mubi nnyo naye nga tulina amakereziya olova tulina amakanisa tulina emizikiti olova okitegeera ekikufuula
ekina kutwala mujjana oba mu bwakabaka bwa Katonda simirundi emeka gyosaala si kereziya ki si kanisa ki si night prayer zosulamu naye kibaita obuntu bulamu obuntu bulamu kino sijja kikola okitegeera ate nekirala eddiini zino tezinaba kuweza myaka 2-5 mu Africa. Bwoli musilamu manya kwa dini banga lyelimaze mu Africa iya oyinza okundaga yo bajjajjaabo mukaga nga bali basilamu mbaina tobaina tongamba balirelete di kujjajjaawo ngamba nti tata omusilamu jjajja musilamu ne jjajja ne jjajja ne jjajja tekiriyo abambaze basilamu kabusilamu bwoli musilamu kubanga ozaliba mu family ya abasilamu nza mu Christian kubanga mba mu family ya ba Christians singa mami wange yali adetinze musajja go bayita Faruq nali bado olunsi mpitiba Muhammad. Exactly. So bino ebyeddiini zajja buzzi kankuwe na kino abasiraamu eddiini yamwe yava Middle East mu Bawarabu simanyi nnyo kuwakanira ddiini we Catholics eyaffe yava Rome Roman Catholics gye yatandikira yes abaprotestant eyabwe yaba Anglican yava Bungereza abathodox yava Russia buli ddiini yalina history waayo waba singa ba China be basoka mu Uganda olunsi wali badde osoma dini ya ba China. You get it? Buddha eh. Bwekiri. Kituufu. So ekifo abaddugavu kye tutaakola kwe ku exporting culture zaffe zitunda. Otegeera kati nze mikwano gyange abasiraamu abatamanyi nnyo dini bwe muwasalaamu tagiddamu. Ngati asalaamu kiramiso kya mirembe. Yeah. Si bwekiri? Yes. So zine dini teziba malamu. Ate abasiba makereziya makanisa mizikiti ekiro babeera wano mu bajjajja tuse baba nga zivuga abantu basamira mu Uganda muno anaakakubulira ebyo ebintu tebyagala byogerako ngensemumulira kakubuuze eddiini nga tezinaba kujja mu Africa bajjajja ffe tebasabanga bakatonda basabanga bakatonda but they were not informed. I'm asking you katonda tiyabaddangamu yabaddangamu eh yabaddanga mukuba bali tebamanyi okimanyi nti edda kati babaletera okumanya Katonda yayogereranga ku bantu nga oyinza okuzaala omwana oba ng'aliko obulwadde ekiro ne bakuloosa eddagala n'ozuuka ku makya n'ogenda n'otema omutingo ogwo n'ogufumba omwanaeyaliyendowooza n'enkola eyaliwo ekiseera ekyo yeddiini actually eddiini yaffe yali stronger than zino zonna eddiini endala Katonda yali abalaba ng'alinza obudde bwe lwali batuusaako okumanya okutuufu. Dadi waffe olumu nga mukubira simu zaali saawa nga 10 nga muwulira aweekeera nnyo ne mugambo badde ki naŋŋamba ndi mutale noonya ddagala ne muza ddagala lyaki tentemu yazadde neeremye okufulumya ekisawo placenta ne mugamba ti ddagala lyaki nti eddagala olisiiga ku mutwe kuno paka n'emabega neifulumya ekisawo addamu okunkubira ku 12 nti ekifulumizza kati okwokusamira okwokuvumula eryo ddagala okwo si kusamira oli mukyala towulirayo emmumbu ez'okumenya eryo lyonna ddagala kakati mu ddiini zamwe lwaki obola Katonda yakola emiti mulikozesenga eddagala kati baba lukole baga nti olwosamidde kati kankulu ekifemba yonze ni musajja mukatoliki abakatoliki bagende namugongo okusaba abajulizi ne bafukamira ku ntaana z'abantu batalinaako luganda baba saba yes bafukamira ku ntaana neeza ate gashuba bwegenda ku ntaana ya jjajja no okusabira ddala era bo babirivinga ti abajulizi abamu bakola mirakozi neeza gashuma bwegenda ku ntaana ya jjajjange ne nfukamira ne musaba nankole yamira kolonsamidde yugeti omujulizi Kizito gwe siinaako luganda mwesiga nti okusinga jjajjange malingumu oba bulundu baba yugeti onchallenji nze mukawo simple lwaki kiri okugenda ku ntaana y'omujulizi gwe siinaako luganda nekirimu sitaani okufukamira ku ntaana y'abajjajjange bennyinako omusaayi munaeza engeri gye siri mukatoliki mbadde simanyi abantu abo bafukamira ku ntaana baba bagendayo okubalaba okubalambula nze nambula amalalo g'abajjajjange era tugalima situgakkirizibwa kuzika ndoza nammwe ekyamu bwe kiri kyate na kino kankyogere balongoosa tolifuna mirembe mu Kampala nga bajjajjaawo abaakuteeka ku nsi bali mu nsiko emikisa givaka gwe tosanga ngayo omuwala n'akwana omusajja ekiro kimu n'amugulira emmotoka nye oli n'akwana abasajja okumala emyaka 3 nga boda zezikuwuba okuva n'akulabye paka bwayise lungujja boda loogiza akasanvu babeera baagira babeera baalima bajjajjaawe omukisa guvaka teri muntu agaba mukisa teri pasta teri sheikh
teri levuranda agaba mukisa omukisa kuva mu bazadde bo anti omuzadde ye Katonda okunsi webale nnyo ongamba otya nti ofa ku pasta nga mama we yakuzaala ku nsita ina kanyama kaalya gwe nowe kimu ekye kumi naye nga mama we yanywa ebikaawa n'akuzaala ali nsi gye ekumenjala ebula kumutta so omukisa guvaawa guvaka ekyekyo muddeeka mu ensasi zivuge byasi ebigambo byange ebigambo byagashumba Abalonja batulaba asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yeze Hadija Kigozo dakora leo tuline Uncle Frank Gashumba omuvandimwe kyongereke ekyo omuvandimwe kikulu nnyo muzukulu wa Rwabugiri muzukulu wa Rwabugiri ngoli muzukulu wani muzukulu wa Makubuya zeli muzukulu wa Rwabugiri muzukulu wa Makubuya muzukulu wa Walusimba aha muzukulu wa Rwabugiri muzukulu wa Mulamany owa wafe owe wafe wa mangumu kijeri okay muzukulu wa Rwabugiri muzukulu wa kijeri eliyo gunde chi tribe chi abo banyarwanda kisuka yes abanyarwanda kati bafuka baganda bana Uganda ngomuntu enomula bana Uganda yes bafuka bana Uganda that is true ate sheka gogo yatugambi ebintu bibiri omusajja byayina okukola aina okuvuga ku Mercedes Benz ate aina okwana ku mukazi omuvandi mu b'omunyarwanda awo kasita obimalirize ebyo obulinze jana Mercedes Benz n'omuvandi mu kasita obimalirize ebyo Sheikh Gugwa teyatusizaamuko ebyo bigambo bya Sheikh Gugwa omusajja yenna nga tonaba kulowooza ku jana olina okugula Mercedes Benz oba okukwana ku mukazi omunyarwanda oba omuvandi mu oba omweru obeera omazeeyo oba yabadde agamba olina okwana ku mukazi omweru no si buli munyalwana nti mweru waliyo n'abaddugavu yes okay kale tuzono nako olwaleero okubeera nti notunyumya ku mboozi giyite topics ezigenda okubeera nga ziba zimba this is not political temtufuna bulala it is a social program era nga twagala okubalamusaako mwenna tubagamba nti bw'oba oli mpya ku channel eno nyiga akagambaako ka subscribe okubeera nga otweyungako bw'oba oli ku Facebook Instagram ku TikTok abali ku TikTok beera nga otufollowingako bulambalamba Uncle Gashumba oyina TikTok account ate abali ku mobile money abali ku mobile money basindike ku Habibi Charity Foundation yes. Kikulu nnyo mami wange namubuuza gwe tulina social media platform gy'oliko nambuuza byebiki bambi ne mugamba tuli ku Twitter tuli ku Facebook Twitter nga wali omuvuze CP tuli ku TikTok nanga zende ku mobile money that is amazing ye mami ali ku mobile money bino yawa mu bibere ko yali ku mobile money atende mutufu ensonge yonkulu nyo tusanisa okula nange omanyo tuvuze speed tutandikide mjia buza kubali ku HK Media mwena abatulaba ku HK Media mbalamusiza ndine Hadija Kigozi yes please tulabe interview ye bwene egenda bwe bisoba mutawana giriye bwe biterera byange okay katulinde tulabe omulamu oguliwo olunaku olwaleero abavubuka basusse okufumbirwa abavubuka abato bana abakolamu obunyama buli muvubuka yenna alaba omukyala alinamu ku ssente kuba ennaku zina abakyala bakozi ayagala kufumbirwa olowooza kiki ekiviiriddeko ekyo ensi yafa kye twatandikiddeko nti are we better human beings myaka bibiri abasajja baafumbirwanga nno kati ensi yafa abaana abato obudde bwe bali maze nga bakola babeeremu n'akasente kati bamumala bali mu jiimu basula biyuma ate bw'ogendanga mu jiimu n'osanga omuntu ng'asula kkira esusse mu kikumi nga si instructor wa jiimu oyo oba watomera era gw'omuwala bobanga bawa situla kile suka mu kikumi nga si instructor mu gym ebalosi kubanga atetya ebalosi ebyuma ebyuma bibina kye bikozo situla bya kibwotyo bodybuilding unless you are an instructor but if you're not an instructor kilo bibiri byaki ayinza kuba yagala kubera ne looks ezigira okujja ko ngo oli mukinjaji ngo oli bouncer kuba bo oli mukinjaji tuko expecting okumega sedume yente ekigu you need a lot of energy otegera ndo ati waliwo bana babera balina dreams ayagala ku aspiring for Mr. Kampala ayagala Mr. Ka a fashion show obadde ku nsi yonna obadde ku nsi kuno Miss Universe Mr. Universe kanyaba afuna mudali ki yajali
Jali, eh? Afunachi. Afunachi yegwe kanyama. Afunachi. Afuna HCP. Medo. Nge ya box. Ya ate boxa. Cristiano Ronaldo. Ani ya kugamba. Bilioni ya wensi yona. Afunilako nesente. So chen kugamba. Nza I go to the gym. I work out. Nze working out kubera mulamu. Feet. That's it. Mm. Nesi working out nti abakazi bandabe nti mfanana bulungi. Kwa kino njala nchikubulire. Teri musajja. Teri mukazi alikuwa kitibwa ngoli mwavu. Yeah. Hadija, don't be fooled. Tewali mukazi wansi wenjuba alispectinga musajja mwavu. Gwato musajja andabe sawa zino. Nebubo ino omuwala akya kurispectinga kakati. Tanaba kufuna yo investor akusinga. Akwagala kakati kubanga tanaba kutestinga bulamu fubwe tubeeramu. Mm. Kino nchikugamba nga ntya Katonda. Go omuwala omwavu andabe sawa zino. Ako kafeke master coach akagala kubanga tonaba kufuna kankubuze omuwala yagala omusajja ayina omubiri omulungi bwamugwako nga omubiri mulungi ne center ayina ha nga ne mapenzi ayina gujabagira otegede gujabagira sura kilo 15 it's a preserve yaba instructors mu gym ne bakanyama abakola mu security aba edi mutwe abo bakirizi bokstula ontegera na ye gena mu gym kola aerobics kola cardio go home obere gundi yes obere fit obere fit mm. Nebino muchi chovola ba generation ya bavubuka bafumbidwa ate bangamba mbu tewali muntu aba na ntondo nga muvubuka go bawasizza atatia singa go badompa sizza ngasula mu nyumba yo apartment yo nezira ya wakane nsanga yo musajjo mula mu diro ngorusi brother wo simala kuterera okujja ko ngategeddoyo yani lye bubba teri muntu abana bubba ku nsikuno nga musajja goba wasizza nga musajja omwavu omwavu kirala goba wasizza by the way omuntu asobola kubera omwavu ngali hard working exactly. Nga his hustler nzera mu abana bwala mbagamba bosobola ku identifying omuvuka ne wabanga tayina sente na yenga hustler nga mukozi bera naye Ngasente mujazifuna. But ekizibu kyendabye all over the world. Aba bodating omusajja nga muli bavu mwenna. Ne mu hustling nga ne mufuna sente ayina kulekawo. Ati omusajja wabeera mwavu afuna oyo gweyetaaga. Anti ulira yali naawe. Afuna gwasobola. Yali naawe olw'embeera eyaliwo. Ekyalo lwaki ayagala kubeera naawe. Continue wasiro muli mindinga nti ojjukira munnange obulamu bwe twalimu. Kati ayagala omupya atajja muli mindinga history. Atamumanyi. Ayagala omuntu omupya atamumanyi. Kiringanga bana abawerera abaana mu university. Chances ziri 97% buli lw'owerera omuwala ku university ng'omwagala nnyo. Chances ziri nti bw'anaamala graduating ayina okufuna omusajja omulala ali mu level ye. Anti obeera oli ddali. Owerera otya omuwala ku university? Weebale nnyo. So ojja kumuwerera kati bw'amala graduating ng'afuna banne abakola mu World Bank, akola mu IMF, Bank of Uganda. Be baba bamuwadde omulimu anti. Anti gw'oli mu kikuubo. So tokikolanga. Tokikolanga ekyo. Kati ky'otegeeza nti omuntu asomye tayina omuntu atasomye tayina kubeera na musomi. Omuntu akoze ki? Atasomye. Linda amaze okusoma. Eh. Nze mbirivinga. Nsobola okuzzaayo omuwala n'akola masters. Ne PhD. Ne kyesi kyayinza kukola kwe kuweerera omwana mu university nga nyina ambitions z'okubeera naye. Abera nawe nga muli mu transit mugenda New York ne muli Dubai mu transit ye kyafa jalaga gwo mutuseyo ebya bikubulya with experience wow eh oh my god tubidwa nnyo sifyala kongera ko bibwa temuchaga tubidwa nnyo temushawela la bachara nafe tulinda bamaze kusoma mulinda bamaze kusoma aba abakazi muli bazibu omukazi omugulire mmoloka ya milioni 10 then Na simo mu omuntu amugulida amafuta gimitwala abiri. That guy is so caring. Can you imagine? Ya feeling ze moloka yange full tank. Omukazi omukolere duke limala ufulo namba. Najja nasi nadda wakana kunyuza omukwe yaguze mu suti ebiri nga bwali omugagga. Nenga ile suti 10 mu stock ye. Eh? Atenga go azimteka mu. Ati nze ngamba aba sponsors bano bayigo kwefaako. Ekirala. Befeko. Osanga sponsor nga inafana nange chiwugulu. Nga yakukoledde buli kimu naye nga sponsor teyeefa. Kati nkozesa ekigambo kya Bobi Wine. Mwabasajja mwebeereremu ekyatowanga omukazi ekintu kyoyagala.
Meaning? Muwe chintu chota firwa. Ngane bwaba kuleseo, you don't feel it. Tochimu wange chintu choya gara. Ate relationship mujigenda muku separating. Auntie, I'm telling you this. You never know when chizula nchi olimusezi. I think by the time you do all that, umkazo voto. Ate mbi manyantia. Abavuka ba getting excited yomutu wakugua konga wesi wino gamba. Lawa kibaru. Just that. Yes. Just so, like that. So tamu wange chintu cho ulirango ya gara. Muwe chintu nga nebu waba agenze. You don't miss it. But then put it about chala, about wala anga baga ambanti. Gayo kutuko kukolele chintu. Muba muina we mutu. Wali wa just na kulaba wabulabi na kuwa buwe. No, chidipe. Katika nkubuze mwe chibuzi. Mkampala muna mnumu mlukeze milioni ya 2.5. Milioni ya 3. Milioni ya 4. Siwe chidi? Mpitilivu. Kati omuntu ya kubia dilu yenga ina 10 billion. Milioni ya 3 zimukolashi. Tazina cha zimukolako. Mchitige. Chintu waba saja chiba singo kufake nyo kwe kuanjula. Obe mbaga. Because the moment you go for kuanjula, obe mbaga, it's a community event. Your parents are involved, her parents are involved. Nebino, binebya ulijo mchitege na ndoa. Mchitege. Edamu abavuka abache iya, take your time. Abakazi weka mpala abajabasu uleddalu. Oh yeah. Tuwajidwa sinapu chat. Omwala kutiyo zidea kulaga ngali Cape Town. Kuthazide na kulaga ngali Paris. Weekend jena kulanga li California, kusenapu chati. Nga ina investor amutademu. Actually, mwavuka bandaba. Ngo inaka girlfriend ko, sabiri la nyo, kareke genda kusenapu chati. Why? Snapu chati, it's a scam. Omuntu wava irungu jeri kukuka boda. Nika mtu wala ku hotel zine za manyo. Ne yete ka computer. Ne gira kusenapu chati za mwono. Kati akana akalabwe kachia kaga yii oji wange yatere ya dabu hati. Nengo luvudao, kaboda kamu isiza muitalabi na tete, gagwe bagoba. Emisinde. Snapchat, social media is a scam. Yeah. A scam. Tekule kala gabla mbwe butufu. Batono. Njala tukule challenge njimu wabawala mwenaba andabe sawa zili. Tumalo mwezi mulamba, telimu walaye kupa make up. Telimu nubabu itabotia eyes yobo. Otuko zotia eyelashes. Aha. Otuko zotia akofa. Ye mwaka mulamba, tukakasa original. Na ye kati era masimu wa gebe ya bakwa ta iPhone definitely. Era tuba tujja kuchina ilinga. Muje chikula mutya? Tuba tujja chikuba. Ngokosa bino zifilters. Bakosa amasimu wa gebe. Manyi kamera ye be ya ukana mko msimu zine ndala. Ikadino kankusese. Bwe gikosera one day akuteka mu cash ajja kugwa ko ngolinganga gonya. Hey. Actually zisingamba demo wala. Nali fude inyo okuwakinga otomanyi when you work out skin clearinga. Yeah. Okunywa nyamazi okusula musuka enjeru ebintu ngebyo. Esuka enjeru inache yongera ku muntu. Nyo. Etia. Esuka enjeru 7 thread. Yanja olunyo. Etia. Ekyuso omuntu enenda bika. Kyangu okusula near the lake. Kusula kumpi namazi. Njagala kutegere esuka enjeru yongera ku muntu. 7 thread. Funo investo mugambe you know what? Njala kusula ku musuka ya 7 thread. Teri muntu okujja ngereke kitambo. Teri muntu asula musuka ya 7 thread. Na gugumu kechiro. Okay. Techiri iyo. So kati, just kuwa kafati mkwebaka. Nengu na wewe kama suke ya e kuwa kafati mkwebaka. Ngapu wala ba iPhone 15 Pro diye malayo. Neri masuka diye malayo. Atengu walo jika kasa musule mu umuvandi mwe. Mama. Oja kulaba haki. Umuvandi mwe nao mususabu lalaba nage. Omanyomu walo mulunji omulaba yebase kumacha. Yes. Unizo kulaba angaka baby. Oh yeah. Omulungi yebaka atya. Auntie yebaka ba innocent. She's a malaika, she's a baby. One day I want someone to take a picture of me when I'm sleeping. I want to know how I sleep. Setting a simulation. Ekiro kyonna esuleko ng'ogugumuka. Bw'oyimuka bw'oti. I swear I need to know how I look when I'm sleeping. By the way, kino nkibagamba namwe abawala. Kiringange esuka enzeru tuzogeddeko tawula enjeru. Bintu ebyeru. Bintu ebala. Nze ntambuda all over the world. Sigena ngako mu hotel ngesuka Foster ngena suka ezitali za white. Ziba zaaki za white. Kyenga okubanga odating omusajja nga akyayambala boxes ebimuli. Oba okyali bubi. Beach wears. Beach wear ku beach. Nzimanyi. Eza nga tumuli Hawaii. Bivava is now a design. Kati defending a mwami wo. Nedda. Tete yambala bivava, but I'm just saying. Tugenda mu gym mu dressing room abasajja gye tubeera.
omusajja ne yeyambula nga yambadde bokisa eya yero eriko bukapa. Kati oyambala otya bokisa ya yero eriko bukapa eriko obubwa mugamba nti kino kiki? Teri musajja amalayo akola ebyo. Amalayo alina kwambala efaanana etya? Plain white. Yes. Like Calvin Klein? White, pure white. Okay. Kubana abachala bamwe bemulina. Kubana abachala bamwe bemulina. Ate nga zoza ati. Aziteka muchi washing machine. Simple. Kubanga omusajja era amalayo alina okubanga alina ezo ziboxes oba 30. Waziwe labili mutano nga zinyika washing machine ngezi kuba. Chitu. Washing machine jomu lembe vaye zikaziza. Exactly. You get it. Hama tubachia yoza bokisa nengaru. Hey, munange. Hey, kati gwolo yes. Wazabuli omwali wapu. Yesu wagenda kunda kunziba cha yoza. Waduli daba tuboku HK Media. Tu waga tulinyiso mutindo. Mchitegira. Chiringa gama tubachia sura mbula angiti. Kati mu China tauli wali yo washing machine yanku misato. Teri yo. Mbwale nezaka saamu. Yes. So, nitu kikulu nyonyo. Nze chinuma. Tele, bambi ya wala abamu ze chinuma. Ye mwala amanye birungi na afanga tabitu useko. I know. It pains. It pains. Kati omwami ono, abavubu kaba neno toba maliriza. Abafumbira abawala. Nga ya mwole zempale, ya mfumbire mele. Angani ya fumba? Omwami. Nga fumbira ani? Nga fumbira omwala. Ani? Omchala ye. Nga gachumba nyo butuwa. Nga fumbira shi? Nga bulichimu ya chikola. Omchala bela mbulini nga eba. Seno gena no fumba nole. Tanti omchala ya ina senti. Ye. Omchala ya ina senti. Guo longo sa. Omchala wabaya zala abana guo basigaza. Noba wamata. Ye na agenda. Na akuma o. Atete li kugenda mubala. Obeda waka. Ogugu gwashi. Ogugogwa kubuja mnyama byebyo ayi mukama bolaba nganga ntuse mu mbere eyo nzita onzije mu nsi unajituka mudingo inasi zikashoma fumbiro mukazi mwolezo obugoye bwe ona unajituka mudingo inasi zikashoka zisola kusavinga mu wala simanya breakfast in bed rachi this is why hey your love eh hey, kabula ngane la tebera yabulika naku let me tell you I can bring her a glass of juice I can bring her a glass of wine neze gashomba ngene mu kiyungu mfumbe chai ndago webase ate buzibu ah kuna once na wayo omshala goyagala eh love tegeza kwiti ya mere mbra eh yemera treat eh your treat a treat chenjo kolo chimanyi eh hey, your treat treat kankutu kamutwale ko oba kubizinga ngeyo munsize balagira necho kufumbe mere nyirete mu kinyo kacha techo chikolebwa omusajja ina ina sente okusitula omchala na mtu alako kubizinga naye ate omchala okubanga yebase no surprising nga nejesike with some coffee you know it's amazing I mean kadinze kankubulire ngenda kubuza ekibuzo nawe mwa babikola ne ba mama bafata babikola bali wabafumbi enyo batata babikola no way Zedadi wange, tata wange yafa 2019. Omusanga ya size nku. Anti mna ifetua kulira mugundi. Mufami zineza wansi. Dadi omusanga ya size nku. Atli ya dengata fumbie. Na ina ya muyambako. Ulira. Batata bafe. Abataga mbanko ba mamba bafe. Nti I love you. Mami wange tano bangako. Tasa wakubanga tano bangako. Mwababira ku WhatsApp every day. Aina javi mugambi la jota vera. Mkubulire Hadija nze bwe kiba nti love etegeeza kufu kusavinga breakfast mu kitanda au munzi jemu tell you ready kusavinga era si kikolanga nze kugamye okola ebintu bibiri nsolo genda mu kiyungu wansi nenzi jayo juice ngate house helper ya mutegese nende te glass of wine or champagne nji kola ki nji muwa ate sijja kuzayo bintu magirasi ya ino bied desire Banange kati awo treat ebereti treat eri biyondi nkoze ebintu bingi treat tetegeza kusavinga chai mu kisenge bwonkolera ki busanyusa abachala okay tell me kati nze ndese chai mu kiyungu bye nkukolera nyinzo obutabyogera wano binzo babiswaza naye bichi nkuwa treat katona treat kijo mpa yabikira mali omuntu okiri iya pulira bagamba musimanyango omusajja omuyiro omubisi gwenju shimbo ate simayano ogukombo omubiri gwonna it feels good Zeteri yali agunjiridde. Omubisi gw'enjuki?
Do you know you can leave a supportive? Listen, Hadija, na songa kuru kubanga njala bauliza wa bajiulize. Do you know ekitambo ky'obwenzi omuwala ave w'omusajja asikowalinga 80% n'agende wa fake master wa 20% ulira n'otuuka wa fake master nga alina 20% eno nga tokyadda ekira mubeere contented Katonda ffenna atuwa talents ez'enjawulo ate bw'ogamba relationship it's about communicating you get it kati ogende wa fake master asikowalinga 20 n'omuloodi asikowalinga 80 mbolo kuba kutusa muguru akutusa ku ntiko kati choosing entiko entiko is important too manna yabasaje abagaga mchilowoze ko yes it is I agree but singa bakuteredde options options of course ngenda ne good yente, life kankubuze jagala nyo good life kankubuze mwe kibuzo twatandise fena ni aganyo tuka ku ntiko awanote tuli mbya ntiko anti goji nsonge njire lwacho tuka ku ntiko wanote tuli mu byati ata bakazi tuba manyi usually mtu uka late nze mba na tuse danga kuzona bakola chi kutu net tutu ka late chisinzira mtu uka late kakati nze nkole ntia bana ndo zola ba bintu bya bagaga bagaga te bafa ku bachala chovola lulitu aina ko wana omwami yali anyumya na gama anti askari yali akuma waka yagenda ne madam kubulire mama omwami yakomangawo ngako enatula ku TV naye bakawo nasulawo nagenda ke Brazil eyo baine joke eriyo mu Brazil olumu yasanga Katonda namugamba Katonda nagamba mu Brazil saba ekintu kimu nkikukolere owulira omanyi aba Brazil ababirivinga bava mu Africa waliwo ejja leze shuju oba Pacific oba Atlantic enyanja separating eyo nasaba Katonda nti nkwegayidde mukama wange nteerawo ekkubo nvugenga akagali ngende mu Africa ndabe baganda bange Katonda namugamba ekyo tekisoboka nama option endala ntisaba ekirala namugamba o mukama maze emyaka 38 ne mukyala wange naye nnemye okutegeera mukama nkusaba ompa amagezi tegeere mukyala wange Allah namugamba kankolere ekyasoose abakazi besonyiwe ogenda mu saluuni n'obimuawo n'osiigawo ipense ya bulaka bweri Neti babisala? Of course babisala. Message eriyemu namwe kyemwagala kyatulemu okutegeera. Nze abasajja mwenna mbagambe ekintu. Eyo bagita beauty. Let me tell you. Beauty. Nze abasajja mwenna mbagambe ekintu kiri eki. Bobeera n'omuntu ng'omwagala oba girlfriend wo oba mukyalawo. Kola kyonna ekisoboka. Kyoyina okukola ng'omusajja. Relationship bwegaana ogambe nti Allah nagezaako. Okimanyi gw'ogambye nti okimanyi nti wali abakazi abalina akasigiri ekizibu ati abakyala ennaku zino banywa ebintu ntu kati bigenda ne bimutabukako abakyala mulekerawo okunywa ebyo ebintu okimanyi wali omukyala yingira mu kitanda ku saawa nnya nayagala omupiira ku saawa nnya onyeza ekiro omupiira teguliko saawa kumukagana nakwekulukunyako ngala omulala tekuleko sawa kumi nemu nga bucya nekwemu noyingira mu kibuga ngeyasuze mulumbe kumupiira teguliko budda ati omukyala watagira watakuwa kisaawe nti ate simanyanga bi nsule nga mmenyeka ate nenkera nkwere ne mu kibuga okole sente Katonda takunsindikira nga nti ekutaasi Do you know omchala bwabera kusetadda mwebyo byakwe kulukunyako nze nkubulira nze ndi muchala kino njala nkigambe buli muntu Katonda yamuwa ne talents ze gwe bobo wulira nti nze siri enough for you genda awaki awalala
Mananga abasajja abalina sente, you should style. Si kuba na sente. Sente si kyebuli kimu. Si kuba na sente. Nti omukazi bw'ananyiga nga mutwala ke Paris. You do what you're supposed to do. Let me ask you, ka nkubuzeemu ekibuuzo. Ugo tuwena kintu kiwagamba nti si kaki kino nkitadde. Bingi. Nembyerekeneza. Fechi abasajja tugenda kukola kwe kugwa eddalu olw'abakazi. Kwe kunywa enjaga olw'abakazi. Ekyo situjja kikola. Ate kino na kino kankyogere ku rekodi yo. Okufuna omukazi gwe muli compatible with mukisa. Luck. Mukisa. Singa waliyo course ng'esomerwa Harvard, Yale, Stanford. Nga gyo calculating anofuna omukyala gwe weetaaga oba omwami. Abaganda bagamba nti obulungi sidya. Osanga abakyala bangi nga balungi nga tebalina malya. N'osanga omukyala ng'alyawo lyawo. Anti gwe mukisa gwe nkugambye abakyala bano abalungi ennyo babalowooza nti balungi ennyo kati abakyala bali slightly lower than them ate bo Katonda yabawa amagezi ekyenkanika they know how to treat a man abasajja all over the world baagala ku acting nga like a male lion they want to be treated like kings okitegeera mwagala batreatinga nga baking no kino kyenkugamba all over the world abasajja omusajja yalanya demokrasi zigokenewe kaba katono a feeling like a man aha nti yasasula rent ye buli kimu okitegeera ndowooza era ekyagazi omubi omulungi takimanya nakino kanki kugambe abasajja tebawasa bakazi bwe basinga kwagala bawasa bakazi babawa mirembe emirembe gye mwogerako gyegitya kino nkiddamu abasajja tebawasa bakazi basinga kwagala bawasa bakazi babawa mirembe peace of mind omusajja ne bw'omuwaaki omusajja tasiima kakati gwolina emyaka emeka salako ebiri kati ogamba oki salako ebiri I'm 28 okay kakati ogamba otya nti basiima ekitegeeza mailo ze wakatambula naawe mpitirivu nnyo no nze mbiwulirako nze ndi mubantu nze mpereza bantu njogera n'abantu bangi anti kiri peninga n'abantu ki kankubuuze singa okoze meeting abavubuka nze bandaba nnyo era bambuulira nnyo ebizibu byabwe can I ask you something singa okoze meeting ngeremesa abasezi ekiro abasezi bayinza ogisupportinga abasezi singa okoze meeting kiri kya bit challenging no what I mean ki depending on whom you interview don't tend to shift the entire blame no, on men the issue is see oyo gwembera interviewing like I interact with a lot of people bera ku social media I see people's experiences so I have experience by atendo nakino kanchi kuchusizemu singo ogenze ku singo bade mu WhatsApp group ngelimu abagizi ba Yoweri Museveni no baganti naye government yeno etufuze bubi reaction kiyo enzo kufuna baka crush ngabagamba musajja gwe totegera Museveni atufuze bulungi singo ogenze ku platform ya Bobby Wine ngakulika ntwa Bobby Wine no bagana ne Bobby Wine tasana ba president bajja kuwe mulona ko luziba exactly now na kino bwe kiri social media handles kikojja infeyo a lot of them not only mine like there are so many girls out there who come out in the camera ne bakaba ku social media ye nakaba nanyumye emboozi ye and you all listen nti kibamuleseo ngayo banaga omusajja mukole debuli kimu omusajja tasiima tumaze emyaka bwe gitiga yagenze bichiwe bitiso relationship problems na kino kanchogere ne boli dating omusajja for 4 years oba omukazi for 4 years okujja konga yakyale wamwe wanga yakwanjula baya kuba empega empeta okyali freelancer we have seen a lot of people bebakubye empeta ne babalekawo ulira listen bageze be point yenu jengeza ko kugamba bwa mu kya datinga kanchirete bwe bobo kya datinga omuntu nga mu family yabo teri na muntu no mwaku manyi gwato buzibo ina bungi omusajja bwa bakwagala chances ziri nti ajja ku introducinga ku boluganda lwe nebe mubanga bwe mwino kusinkana musinkana garden city mu parking tusinkane ku Serena kachai nge wamu ndo bera yimikolo ye mirembe obera mu general happiness nobody recognizes you nga ne obera yimikolo emibi era obera yimu mu rujudde gwe taku considering nga mushala we kubanga tasawa kula gamba nti omuchala musajja baba akwagala at least bantu babiri basatu bana ajja ku introducing wa auntie we wakojjawe wa brother we n'ekintu ekirala ate ne kyana kino ensonga yatugiveeko yatugiveeko bwe tuti no matter the challenges we go through
no matter the desire appointments that we tamu bakuchaye, don't give up. Katonda inzo kujja kuono nga kututte ku the right candidate. Mm. Let me give you an example. Meghan Markle mmanyi owe Bungereza. Omukyalo oyo. Omukyalo oyo kati yafumbirwa omulangira wa Bungereza Harry. Yali mu relationship before. Neta working out. Neti ye kubagiza. Ya continue nga atambula nga hanging out paka Katonda ya mulete Dani. Omulangira Prince Harry. Let me give you the best example ever. Kamala Harris. Kamala Harris ya ina boyfriend wenga musajja muddugavu muvubuka. Relationship ne gana na afu nono muzungu gwa ina. Oyinza okwesanga ng'omukisa gwa Kamala Harris okufuka vice president n'okufuka potential US president nga guli mu ono. Aspirant. So tekitegeeza nti olw'okuba ono akuleseewo mwawukanye ensi eweddeyo mu abakazi mulina nnyo okwekubagiza. Luno tuli mu lutalo. Relationship bwegaana akuleseeko sitiika mu feesi. No. Munnange, moving on is not easy. Kati sigala mu parking nno. Anti moving on is not easy. It takes courage. It takes a lot of energy. Okwekunganya. Katulira. Noga kankole chikantambule. Nakino kankugambe. Hadija bo separating ane boyfriend wo today. Ngobadde sincere and genuine. It can take you another 3 months a year funo omuntu omulala. Nebo abango oli abadde muyayi n'ekiro kyafunira wo muki. Tekitegeeza nti after a year you won't recover. Abawanguzi be bagudde emirundi bingi. Abawanguzi be bantu abadde frustrated day in day out ne bawangula. So toddawo ne weekubagiza musajja yandekawo lelelelele. Move on. Ekirala teri kintu kitawanya musajja nga kusanga mukazi gwe yali naye ne bawukana bubi ng'ali bulungi. Kimuluma. Ala abasajja. Lumpe. Abasajja baagala nnyo okwawukana n'omukazi amusange ng'ali bw'atyo nga bwe yamuleka. Golaba olyawo singa yawukanye n'ebbaawo. Nakusanga ewandegeya. Ayinza okwefuula nga atakulabye. Ewandegeya. Naye bw'akulengera muka oba ku booda ayinza okwala okukulaga nti nkoze eki. So mukole mubeeremu n'akasente mw'abakazi. Abasajja bajooganya abakazi abaavu. Madamu nti nkyakunyumiza emirimu aba boys gye bakola nga bafumbiddwa. Madamu abeera ayagala otwala emmotoka bajooze ogizze. Tobeera na bisumuluzo byeyo mu mmotoka. Naye ogwe ovuga madamu buli bw'abeera akolaki? Buli bw'abeera agenda. So kati emirimu gy'omuvubuka afumbiddwa omukyala gyo gibeera miyitirivu tosobola n'agimalayo. Gw'akwatira madamu ensawo ate ensawo gy'okwata tebaamu ssente. Bazikwate. Just oyina kukwata bukwasi ki? Bazikwate. Kwata nsawo. Tukolimira buli musajja yenna eyafumbirwa. Tusaba Yesu yonna gy'oli teeka amaanyi ku basajja bonna abaafumbirwa bave mu bufumbo beekolerere bawase abakazi. Yes, smiles nga zikujjudde. Okanukana kange kano. Niyo genda kutuula wa? Gira ng'oli wali mu ka restaurant wali. Olaba wano olaba wano. Yita wano we wati wano. Ogende wali. Oli bulungi? Walokoka? Kagenda kaji. Yita wano. Kagenda mu restaurant. Kale. Na twina 20-30 tumalidize. Ate nyina wuno omubaka ninza awo. Sala. Tumalidize. Ojimaze sala. Ng'ojanguyizza. Nyangu nnyo. Tusabira buli musajja eyawasibwa ave mu bufumbo obwo. Tusaba Yesu kwata ku basajja bonna abaafumbirwa bajje mu bufumbo obwo beepakasize beekolerere. Teri musajja weebwa kitiibwa nga yawasibwa. Taliiyo. Taliiyo. Musajja okeera otya n'ofumbirwa omukazi emmere nga yeebase? Omwebaza ki? Omwebaza kugira. Ali ennyina. Omwebaza kuumuuka. Mami akuumuuka, mami alina ssente. Mami oba omwebaza ebintu bingi. Mami emirimu gy'abeera akoze okuva ekiro oba ogimanyi. Aba yakutaddemu ssente, yakuumuuse, awunya bulungi, buli kimu ng'akiyina kati. Ewaffe nneebaza Katonda mu kika kyaffe teriiyo omuntu yali afumbiddwa mukazi. Nti omukazi yamuwasa? Mwemuyina ssente. No, pride. Si ssente. Pride. Kivaayo bulungi bw'okyogera bw'otyo. Eba pride. Waliwo ebyaffe bye tutakola. Teri muvandimwe munyarwanda alya ndiga. Mujje mweddira. Situjje ddira kive ng'omusiraamu okulya embizi. Kive. Mbale manyi byennyanja. Endiga kiveeko. Teri muvandimwe abeera mu jama.
ne bwaba ne saati emuba empale emu era ajoza okitegeera ndowooza so kive nti gasuma nafumbira omukazi abantu bokka bensobola okukkiriza be bannayuganda abali ku kyeyo ng'obaza mpapula ku muzungu ekyo nkikkiriza naye nze gasumba neva kuno neŋŋenda e Boston oba neŋŋenda e New York bannayuganda omukazi nampasizaayo tulaba nti America wala nduteekako ekigere nenzira e Uganda ku kigere waliwo topic eyabadde discussingibwa ku social media okwo nga bagamba nti getting married after 30 oba at 30 years mbu kye kisinga obulungi oyinza kyogerako byonna mukisa waliwo omuntu omuwala afumbirwa ng'ali 24 ali 25 ali 27 never having a successful marriage waliwo afumbirwa ng'ali 32 ali 35 naye n'awangula n'afuuka single mother byonna mukisa relationship mukisa relationship mukisa katonda yaleeta omuntu n'amukuwa kino ge ugenda okubeera n'akutegeera nawe n'omutegeera tolabangayo nga muwalanga mulungi ng'alina empisa buli kimu akiina naye ng'agwa ku miyaayu miyaayu gy'abasajja ng'alina abaana abasatu buli omu taatayo wanjawulo oh my god okitegeera lak mukisa naye ate emikisa baginoonya tosobola kubanga oli muwala oli hybrid state of the art naye nga ng'ohangingira awo tunaakulabye eyo kasubi ojja kusangayo bafeeke masita banneeyo genda mu bifo bye baalagira abaana babalangira jyojo basanga gye batuula otegeera ndowooza okitegeera tewali muntu yali alindidde train ku kisaawe kya nnyonyi teriiyo teri train etuuka ku kisaawe kya nnyonyi so mugende mu bifo mwabawala azituuka basi etuuka tojjukira ebulaaya ezimu bwoba oyala okukyusa ng'ogenda na train oyina okugenda na baasi nekuteekanga wano nga train station mugende mu bifo bye baalagira ontegeera ndowooza tosobola kubeera mu bifo by'abantu b'ekokolima okimanyi nti buli kintu ekyabagagga kiba kirungi weegenza nti empewo gye tulimu wano yanjawulo nnyo n'empewo yenaakulabye nekasubi wanolabyewo enfuufu okubye nnyo bannange empewo y'okuserena yanjawulo emiti gifiltaringa enfuufu eno wali owuliddeko mu justice nti ababooda bayokyereza omubbi wa booda ekololo be nakasero serena gireke eri enclosed ngamba kololo as an area wali owuliddeyo nti owa booda bamwokyereza ekololo obe nakasero waliwo njala bw'ogenda ekkolola ekiro mbwazi ezibogola emisana binyonyi nimbye okimanyi ebyekiba ekya bbeeyi kiba kya bbeeyi aba booda ku garden city bw'oba ogendayo ng'ogenda kololo nga mayiro emu bayinza okusaba siringi kasambu ng'ate bwoba ogenda naye kulabye half a mile bayinza okusaba siringi 12 I'm giving an example waliwo omwana booda yaŋŋamba nti aa ekkololo tukyajinga sente nyingi kuba muba mugenda mu baloodi muba munonyeyo diiru nnene wali wegenza nti n'amakubo g'abagagga ekkolo ganjawulo Malcolm X Road Princess Anne Drive naye nakulabye omanye ekiryoma kindi kibuga zooni nkere zooni ontegeera ndowooza wali wegenza nti n'amasomero g'abagagga ganjawulo anti munaira buli kimu kiri mu class kizzeeyo kye mbagamba mu abakazi mupakase obeemu n'akasente ng'osobola okuwereeta ku Serena wano ne weegulya drink yo ne bwatyo nabagula mmoloka ng'osobola okusasula ka uba gwe jangu ogule ka drinkiko oba mubiri investa wanaakusangira ng'olina kuwonywa ne mukeera wa muganda wange pasita Bugingo musaba abasajja naye oluva ewa Bugingo ate n'ogenda e Kawempe amusajja etajja tyodyensi yo tebeera eyo n'ogenda mu paaka olinnya etakisi eyo solo girinnya actually na wano ojjawo ku Serena nga waze ne takisi nekusula ku paaka n'olinnya booda nekusula ku geeti wali n'oyingira bagiyita strategic positioning kwetega okuli strategic yes ontegeera ndowoozakankabakyusize mu luganda okwetega okuli strategic gwe bw'obeeranga mu bbaala nga buli muntu omwenga anywa biya ng'ate banywera ku cupa weesabire weesabire kubanga abanywi b'omwenga abaloodi bw'aba talina sente be baleeta ecupa ya biya bagiyiwa mu glasi oleke okutegeera mwenge ki gukyusa langi gwe togumanyi naffe abagumanyi gukyusa kiringanga bwoba olina omusajja ng'alina bando y'ebisumuluzo nga kuliko opeera abiteeka wano ng'atambula ate gwe naawe twetaaga kukusabira
maduka. Nizo babi ya mchukubo. Kati, ebisunzu, ebi ya maduka, tebi nionache kuselena. Nogenda kudate. Nogosajia. Nga ina bando ebi sumoza jitade wano. Kuliko na upena. Chance ziri ni mkatoliki. Kubangu mkatoliki omutufu. Aino kuba na upena yomu enge. Andanga kwa kazi se. Ebi sumoza mi nizo babi ya duka. Simple. Atida babi yo biba na atambula na biyo. Ono msaji akula mchikubo, aine duka, aina ne motoka. Aze kudeti ne Hadija. Luwache ebi sumozo mi natabile kamu motoka. Baine na kuzino msao wababe lana, borashi tabisula mbusao. Oba ya gala akula genti aina maduka. Kaba saji omanyi na bobe ilaga. Katilo kano kusese, chari msaji akula mo yeraga. Uli mtufu. Haba takula mbebe ilaga. Haba ganda baku gama, nti awali yomuengu omukati, bate kawonkata. Onsinze kawo. Boliba kudeti ngo msaji ayogere bintu bingi nze kino, nze kino, nze kino. Kwa nina bondi, nina igundi. Nkula mtrading yani? Oyawela mufu. Walio ulideke mpologoma ge ganti mpologoma? Ebi kola biya wijira ganti mpologoma. Lukula ange kubu kila. So wogena kudina ganze kino, bichi. Atena mwete mula ganga anjala nyonga mugenze kudeti. Tosabange bintu byotamanyi. This is a very hot topic today. Tosabanga ebintu byotamanyi. Echo kubiri togenda nga ku first date no sibe mmere. Meaning, take away? Ala, tochikola nga nebo ba wale sewa kanga mbasu zenga. Osaba akati niko na malawe? No, mmere bebesi gade ojire keo. Togama ti bajimpaki njiri. Some men are weird. Ainzo kugamba nale, ainzo kutunu, ujinzo kule meso musaje. Chitia. Chanyini? Mkugambi. Kumusaje nagaba nabi. Listen to me. Chiri so abnormal. Ogenda ku first date no muntu omaze okulye mmere olabye sigadde wonte baji parking gire ate mumina no muzo mulambo inayo banobe wale seyo ebya bintu munaye byako mabala te bachasula nyo ba bonanga we basi ogenda nga ku date lyango omuntu obuli simple saba yesa mosa zo biri and a cup of tea oba juice ngoyo yes ontege echi awe wale nyo kuogere nyo. Bobo manyofu na nyama simu jiteke msaident jitunuze wansi. Nenga simu ringanga switchboard. Uinzo kuogele biitika ye. Kwaze nsolo kubela nayo kudeti nenga mba imo kama iguwa dingende. Ngebi kubamu mtuwete bitali nga na mobili gu. Adene mbela no mtu nga mba ntia imo kama singo tuongela isa wenda la satu. Kudeti ye. Atenga tiwa gala kuswalo mwala na gamba atia. Ati ngoro mulu otoyagala date no. Yegwe. Ati nga flowing abulu. Ngayagala kugenda naye ngatoyagala mugamata. Ni chalino mtu nyumia. Oina amukwira. Tombuli amanda zago twakuwa. Bi bigozo bi mugwa. Mama! Nangede ka ako frako genda kuzita mu mulu. Togenda nge omusajja first time. Yeah. No lya buli kimwe kiriyo. Meaning? No tuka chai no munywa yogati no munywa. First no jayo. Fruits so zilide. Bakusanga omeketa ice cubes. Ice cubes abo sibala banga. Bakusanga omeketa ice cubes. So se yezi no zile nyama yembuzi nayo bajikwochereko. No sanu kula fridge tie bane munga muri bulungi. Noge na mu deep freezer ye nyama tine ni nyama ya mu. Munanga baba chala eba tie babera bakalaba ndowoze ebintu. Kati ebera excitement. Ante zemba tipping off. Oyagala kutusibula. Zemba tipping off kubanga I know this. Topa kuka. Ekiramu ine ekyo kyemukola ekibi ennyo. Togenda nga mu office y'omuntu oba maka g'omuntu. Bobo yala kweyamba bagambe nti restroom za muziriwa. Kubanga restroom nsolo genda yunga ngenze fe short call oba long call oba kunaba mu ngalo. Mwina akagambo kemukozesa. Washroom. You want to pee? I want to pee. It's a turn off. Ah, really? Never. Hati tu wade tu manye. Chukuzi sanga mu vocabulary yo. Chiba gida. Chiba, no way. Chiba wahai. Simple. Obuza lose ziwa. Oba washrooms. Washrooms. Omuntu wa kuinvite nzo. Hosti watayagala kumanja biyoze kola. Oh, yeah. Kati nze ndi wano kuselena. Olupusi wano maiche yonkoze. Ngeze muruzi zaabwe. Ninaba mungalo. Nenzija. Just that. Why do you notify me? Only Mwami, I want to feel free with you.
Naye kati bw'otandika okweronda and you make everything so serious. Ugende nange ku ntiisa. Is that being so serious? Kanzije ku galubindi kino nkibagambe. Kubanga omwa. Listen to me. This is something serious. You will never have an opportunity to impress again. Your first time of meeting omuntu, make sure that you score. First impression. First impression y'omuntu. Teriva ku muntu ku maaso ge. Okitegeera? Mumutwala ebintu ebisinga lightly. Ogenze ku date for the first time, better the best candidate. You get it? Ekirala, omuwala kiri very important nnyo okubeera up to speed. Meaning? Ebigenda maaso mu ggwanga, abantu ne boogera ku debate ya Kamala Harris nti ebyo ebiki ebyo. Tobitegeera. Negasiya yina oku social media omukola ki? Omumanyi. Nejjukira omusajja gw'oli naye ku date, ali mu high end. Sikola. Omusajja omunyumiza Catherine kusaasira n'ebindeera. It's a turn off. Katonda akuleetedde omusajja ono amalayo buli kimu. Making sure now you upgrade. You get it? Yes. I get it. Ate nga n'abali wano nkakasa bakifuna bulungi nnyo. Olumu Katonda akuleetedde omukisa. N'ogwonoona kati nze nkigamba nnyo abantu. Tosabanga omugagga ssente. Omwana omuto olwana akuteeke ku lusegere lwe. Okole naye. Sudiru paleri yoyo mulaba. Ne bwagamba nti obeere PA wekimala kubanga ogenda muyigirako ebintu biki. Buli lwosaba omugagga ssente ne bwona omukubira nga olina ensonga eteetaaga ssente ajja kuloza nti osaba ki? Ssente. Kitegedde maama. So mulina ebintu byemukola nga mubitanga ebyokusaaga. Ogenda otya mu nyumba y'omuntu n'ogamba wow, this house is clean. N'ogimalamu weekend n'opangulira buli kintu nga gwe batumye ku lutalo. Pino n'ogiyideko emasaka, endala mutukula, endala bundi bujo, endala ggulu. N'olaba emmotoka y'omuntu n'oyagala ogiwa haaga. Anti ogirabangako. Ffenna nange olina emmotoka gy'olaba n'ogyagala. Teri muntu atayagala birungi. N'ogikebera, n'ogiraba omupiira, kwagala n'okisussa. Ekyakyo sikirabanga. Naye kati kano akagambo ka I want to pee, njagala nkakuzzeeko emabega. Nze ndabanga omusajja aba ali nnyo too serious. Kiki mu Luganda kategeeza ki? Njagala kufuuyisa. Lwaki ombuulira? Oyinza okulemwa emmere ky'ogamba. Lwaki ombuulira ky'ogenda okukola mu toilet oba mu washroom? Gwe togenda nk'omu washroom ogenze kunaaba mu ngalo? Abantu bategeera mu ngeri ya njawulo. Then gwe buuza omuntu restroom ziri wa? Oba kaabuyonjo? That sounds bad. Kaabuyonjo no. Restrooms ziri wa? That sounds better. You get it? Kyekyo. Kubanga ate ne w'otuuka mu kifo n'olaga nti ekifo buli wamu manyiwo obusonde obumanyi. Tontegedde. Lwaki ombuulira ky'ogenda okukola mu kaabuyonjo? I want to feel free with you. Njagala nkube gye njamukisaka ntegeere sponsor gwe ndi naye ali free. Anti ky'ova olaba? Oba. Kye bava ba sponsoringa omupiira gumu egidiridde. Tebakuzzaako omukono. Nze ba sponsor abeerondalonda saagala. Saagala nnyo sponsor. Anti sponsor baba alina ssente ze terms and conditions. Apply. Ky'olina okumanya kati bali abawala be nakugambye abatakyejwe. No, sinakyejwe. Kye bava babaggyeeko abasajja bammwe. Bannakyejwe batuggyeeko abasajja. Kankubuzeemu ekibuuzo. Singa mbadde n'abawala babiri nga mbadeetinga ng'omu ali extremely disorganized. Mwenna mulina level of education y'emu. Noono ali organized. Ani w'onsuubira ogenda naye? Organized of course. Mpozzi nga balina engeri gye bagamba mbu ono mulungi nja mutereeza. Okimanyi mu kali kyaffe eya Buganda wano. Osobola okubeera n'omukyala emyaka 30 nga ne bw'aba agenze mu nsonga ze toliraba ezo gond parties. Exactly. Si bwe kiri? Naye tiwali baziteeka ku bumeeza? Kye nkugambye. Teri kyenkana kalikya. Bannange temwakuzibwa baddya. Kale kati kye tuvudde tubawamuko lessons zino so that you people can learn. Kati oli gw'ogambye ye w'asingira. Kubanga mu kali kya Buganda kye kintu ekikyasinze okubeera eky'ekyama eky'okukweka. You get it? Olina kati bano abawala balina apartments. Olina agiteeka mu kabaketi ke kano mu kinaabiro n'obuuka ne butambulirako. Oh my God. Pola. Kati by bad luck ogenze okuvisitinga mukwano gwo ompulira oyagala ogenze for short call n'ogenda mu restroom eyo olaba ekiriyo
okimanyi nti wano mu kalicha yaffe mu Buganda wano oba mu Africa abawala babanga n'ebika bya nikazi satu white, black and red kyokyo okimanyi nikati mwambala ne animal print. Animal print is fine. Eringanga chita Katonda ine songa lwaki yatonda empologo engonge eina amabombola ne chita. Nina mukwano gwanga ine duka kwa vema. Naliyo kenna kwezo ne mubuze zine empali bakya bazigwa na ngambe zisingo kutambula. Eza purple. Purple. Gurini. Gurini? Olina yambala zino ze bayino kuswimingira mu million colors. Najikuba. Najikuba. Otegera bwo gaba muno step madange yantambulia ko step madabo byokola byokola ate kibi basengaba mwabali badde babayambo bagaidinga kati mu competing nabo how sis so you know anti wali ku Snapchat alwanira likes nawe zo lwanira go boyfriend bakutwale Cape Town yalwana bamutwale Elizabeth mutana we guva yes all right eh fecho fora twalo kuka mutwabirekera mukama mwabirekera mukama yes. Time up. I have to go. Tweyanza nyo onako ralero. Yes. Sibula kubali ku HK Media mnange. Abali ku HK Media mba sibu demu ebereremu. Temu giving up. Okay. No matter frustration zo itamu. Ebigo byogudde. Relationship seziganye. Mujukire Kamala Harris. Ono musajja gwayina kakati. Sigwe yatandika naye. Gwe yayina baya ukana. Na moving on. Mumanye nti Meghan Markle. Ono yafumbirwa Prince Harry. Yana relationship ya limone ya Ghana. Don't give up. Don't give relationship wenu bwe Ghana. Soka webuze wawe nasobia. It's very important. Mwaba wala mwagala nyo kubreminga abasajja. Okay. Yimiri ya mudressing mirango libukunya. Obuzo mtu yegulaba. Obuzibu wange buliwa. Nyomba nyo. Do I care? Ono musajja mfako. Mutana guavawa. Mulekerao okushiftinga all your weaknesses kubasajja. Nafu ya basajja chitugu wako. No gamba, you know what? Nzeka tina ino buzibu. Nguruvu kula, I tended to shift office waka nga mtuwa ala waka. Nobera ku laptop yu, nobera ku masimu. Chitegezo mkazi tumu wadebuchi. Bude. So, timu giving up. Wabantu yaba koze success stories. By nature, nchirichimu, tiba giving up. They don't give up. Echoichi, nature, sibuli mtu nti ajaku fumbiruwa. Walu wabantu nga tuenda, yaba tuenda, tiba ajaku fumbiruwa. Timu berimu yange getting married. Kankubuze. Okubango libi no jongo libi ngoina kasent. Ngoli hape. No kubera in a troubled relationship ngatoli hape. Chicho choosing. Family is very important. What do you mean? Abantu abambagala family. They need a family. Sichiganyi. Okubera ngoli married. Nenga toina mirembe. Bakuterorizinga bakuba. Ne sister wonga tali married nenga aline mirembe. Of course, mbeera ne sister wange. Kubanga ekyokukuba kiba kisusse. Kiyitako. Okiwulira? Nkiwulira. I have friends abakyala abaava mu bufumbo ne banga nti Gashumba. Ekirabo Katonda kye yali ampadde kwe kuva mu bufumbo obwo. Awanyu waawo. N'omubuuza kiki nti Frank nali nfa. Emmotoka nazine ezebbeeyi amakanga agalina naye nga sina mirembe musajja nangira omusajja nvuma sawa zayagadde zakomawo ayina abakazi mukaaga neŋŋambo ekimala kimala nkoze eki oli nakuga Frank nyina emirembe gye simanyina kumanya. You know what? Mu ensobi gye mukola kwe kulowooza nti omuntu okubeera happy olina okubeera married. You rather live a single happy life than a troubled married life. Yensobi gye mukola. Troubled makes a lot of sense. Ate mu abaana abawala. Nebasenga mulikawo tutawanyiza abaana. Basenga mupushinza abaana abawala okugenda mu bufumbo abaana bye batayetaaga. Okitegera? Omwana n'abaleetera kafeke master. N'omaliza nga olese ne gwotalina kukola ki? Kuleeta. So bw'oba oli happy married twebaza Katonda. Bw'oba oli happy you are living a single life nakyo tukyebaza ki? Katonda. N'ekisinga obukulu pinako y'ensene eri egi mirembe. Mirembe. Kola ekintu ekikuwa emiki? Emirembe. Okay. Kale, abaluja abataboda kulwaliro, tweyanza nnyo, tubadde ne Uncle Frank Gashumba. Tujja kweyogera okumunoonyaako obolyawo, wadde abatuwaddeyo ku budde. Njagala okubebaza bannange, mubale kutulaba, mubale kusubscribinga. Mbajjukiza nti Habibi Care Foundation, Habibi Care Uganda, yenze CEO waayo, osobola okubeera ng'oteekayo nnusu lukumi buli kanaku. Nesobola okubanga ziyambako kwabo abatalina.
mpozi nishala ambajo kizanti boboli mpia kuchane na nyuga kagamba kwa subscribe kwa peda ngo tuwe yunga ko boboli ku Facebook, ku Instagram, ku TikTok, ku Twitter peda ngo tufollow yunga ko blamba lamba. Neanza nyoba kwano, mwedaba.